Tukiddingana bulijjo nti tuli bantu, tulina obuntu, butusembereza abantu, batuyamba okukola ebintu. Amaanyi gaffe gali muttu, muntu, muttu. Ebintu biri ku mutendera gwa kuna, abantu bali ku mutendera gwa kubiri, obuntu buli ku mutendera gwa kubiri. Abantu bali ku mutendera ogwokusatu. Nga tetunnaba kusisinkana bantu abatuyamba okukola ebintu, tusooka okuzimba obuntu kubanga tuba tutegedde nti tuli bantu. Ekimazeewo ensi n'ekigenda kinyisa ensi kwe kuba nti obuntu buweddewo. N'abazadde bangi bafa, n'abantu bangi bagenda ne baleka ebintu. Naye ng'abantu be balese tebalina buntu bukuuma bintu. Manyi nti ekiseera kino abaana bali waka. Muyigirize abaana era muwe abaana obuntu obubayambye okusisinkana abantu ababasobozesezza okukola ebintu. Bino mbyefumiitirizeeko.